Omukungu Paul Ssembatya Mulunda Nnume, memba w'ekitongole ky'Obwakabaka ekya Buganda Twezimbe, yagattiddwa empeta ne mukyala w'emmire olunaku lw'eggulo ku Lutikko e Lubaga. Nze Paul Ssembatya Mulunda Nnume olwavudde ku Lutikko e Lubaga yayolekedde ekigo ku Kabaga kwe yasemberezzaako abagenyi be mu kire ekikeseza olwaleero era omumyuka w'okubiri owa Katikkiro nga ye muwanika w'Obwakabaka Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa amuyozaayozezza okutuuka ku kkula lino. Okuddamu Omukungu Paul ne mukyala we Ssembatya okweyozaayoza okutuuka ku kkula ly'obufumbo obutukuvu byogeyoge nnyo. Omukulu ono Omukungu Paul akola emikwano. Ndali emikwano, ndali abantu abava mu misajja ya Uganda Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa ayogedde ku Mukungu Mulunda Nnume ng'akoleredde Obwakabaka okuva ng'akyali muvubuka okutuuka kati era n'asaba abavubuka b'omulembe guno okumulabirako. Mweddeyo waliwo abaamasaza abataka webali lwaki bwekityo kiraga ki? Kiraga obuweereza obulize eri Kabaka bw'olina omanyiddwa mu bikolwa kyetwafenna tuweddeyo ne Katikkiro yabaddeyo mu kereziya nga bakugatta tusiima twasiima era tusiima. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Omutaka Augustine Kizito Mutumba naye yeetabye ku mukolo guno ne yeebaza Omukungu Paul Ssembatya Mulunda Nnume olw'okuteekesa mu nkola ekiragiro kya Beene eky'okutukuza obufumbo era n'akalatira abafumbo obutaswaza Ssaabasajja nga bakuuma emirembe mu bufumbo bwabwe. Ate ye omumyuka wa Ssaabalamuzi wa Uganda Richard Buteera nga naye abaddewo ku mukolo guno afalasidde abafumbo okusoosowaza okuleeta emirembe mu bufumbo bwabwe n'okukuliza abaana baabwe mu mpisa. Webale kutulaga standardi y'embaga omwaka guno ekisana mu enjolo abaana bakola embaga next week mbasaasidde bakope standard eno bagezeeko zero. Tubayozayoza bannaffe era tubagaliza obufumbo obulungi. Bwe tweyongerayo ate yo poliisi etandise okunoonyereza ku muvubuka eyafiiridde ku mulyango oguyingira ku minisitule y'ensonga za ssemateeka n'essiga eddamuzi ng'onasangiddwa enkya ya leero ng'afudde. Omulambo gw'omuvubuka ono gusangiddwa nga gugangalamye ku mabbali g'ekkubo era omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Patrick Onyango aliko by'annyonnyodde ku muvubuka ono.